Kyali wange mwana akulumba nga abanike nyama. Aya basi yenteekateeka nga bwesodde okuba ate ng'etambula. Bannaffe aba Carnival yasobodde okuba ate ng'enteekateeka eno yatambudde bulungi nga bwe yasobola okuba ate ng'etegekebwa bo nga bwe basobola okuba ate nga bategeka Carnival eno. Carnival babadde bagiyita Masaka City Carnival era nga bannaffe bayita aba Arts Council be bali mu nteekateeka eno. Nga bannaffe aba Masaka City Council bawa olukusa aba Arts Council okuba ate nga bategeka emikolo egyo. Era emikolo egyo gyateekeddwa ku Liberation Square okuva ku Friday paka ku lunaku olwa Sunday. Enteekateeka yonna yagenda bulungi nga bo abategesi bwe bagyagala era bwe yatambula, wabula nga bo be bagitegekera ate bo baagaana okugendayo olw'ensonga ezitaamanyikibwa oba abantu baali tebamanyi oba buzibu bwali ki. Abamu baali bagamba nti Carnival tebategeera nti Carnival yali ya bwereere. Okusookera ddala Carnival eno baali bagitadde ku 10,000 okuyingira ku Lwokutaano lwa mukaaga Sunday, nga olina okuba ate ng'osasula 10,000 10,000 10,000 10,000. Bangi ne beebuuza nti Carnival ze tuwulirako mu bibuga eby'enjawulo olw'olumu Carnival zibeera za bwereere, ne beebuuza ate Masaka kibadde kitya. Abakulu bano naffe tetwasobola kuba ate nga tubafunako kutuwulira ku nteekateeka eno, naye enteekateeka yonna nga bwe yatambudde baalanga abayimbi. Bw'oba olabye ku social media handle zaabwe baali bategeeza nti omuyimbi gwe bayita Shiba Kalungi, Waiki Benda n'abayimbi abalala balina okuba nga bajja. Suuna Ben Mbaziira be baalabikako bokka, naye nga abayimbi awo nno waliwo abaali bategese abaali bapangisizza, nga bapangisizza mwalimu aboolesa era ng'abamu bakujjangako ssente gwe ze baagadde mu nteekateeka eyo. Kati abakulu bavuddeyo nga beemulugunya ab'enjawulo benfunyeeko nga bagamba nti ensonga eno bagitunuddemu mu mbeera etatambula bulungi mu byensimbi olw'ensonga nti baateekamu ssente zaabwe ne bajja okupangisa nga bamanyi nti abayimbi abo bwe baalanga oba oliawo abantu banaafuna ku kyenjawulo, banaafuna kasente ke basobodde okuba ate nga bateekamu. Wabula kyannaku nnyo tebasobola kuba tebafuna akasente era bagamba nti omukolo gwagenda bubi nnyo era nga bagamba mu nteekateeka eno bayinza okweyongerayo mu nteekateeka oba eyinza okugenda mu mateeka. Kati kola ki? Kuloopa kola ki? Ensonga zino nnyingi nnyo. Carnival abasinga tebagitegedde. Gwali eyo naawe ojja kuba ate ng'ompa endowooza yo, naye nga ye enteekateeka ki ekibuga Masaka bakiguddewo. Ne twebuuza bannaffe aba Masaka City nga bo waliwo kye bayita service delivery. Eno project mwagireeta ne service yatuukiridde abantu bannamasaka bakitegedde. Nabadde ngenzeeko okulaba ku mmwanyi ze batugamba nti bagenda zoolesa wadde n'akamwanyi, mpozzi abatunda omulondo be nalabyewo, ate ng'abaana nabo batunda byabwe mu nsonga za Carnival. Awo nno service delivery eri etya? Follow up project eno yatambudde, bannaffe abayimbi be baalanga baatuuse oba tebazze? Awo nno bano abakulu abategese Carnival eno bayinza okuba nga beekubamu ttooki olw'ensonga nti waliwo ensobi nnyingi nnyo ze baakoze, naddala na bizinensi. Kuba kola Carnival eno tubadde tusuubira nti Carnival eno walibadde oleeta abantu ne bajja ne balaba mu Masaka tulina wooteeri ez'enjawulo, tulina wooteeri empya okuzisulamu, okugipangisa kyetaaga ki, amalwaliro agalimu, amasomero. Saalabyeyo essomero na limu eryazze mu Carnival. Awo oyinza okugamba Carnival yabadde yaaki mu nsonga eyo. Bino si byakulwana, si bya bufuzi, naye okwogera ekituufu lwakuba bagamba nti aboogera ekituufu basinga okukola ki. Kale tutandikidde ku bano abamu ku babadde balinamu emidaala gyabwe. Obusungu bungi gwe wulira. Nze siri musanyufu, ekyo sijja kikulimba. Nasuze ntunula ku lunaku olwasembyeyo, ennaku zonna mbadde neebaka leeti nga obimanyi, naye eyo si ye issue. Naye obusungu bwange bwe nnyina buli ku bategesi abategese Carnival. Nakadde okutegeeza twanyumizaamu eggulo, naye nga nze siri musanyufu n'akamu. Abasajja bategese Carnival ne bategeka ebintu ebifaanana bwe bityo, siri musanyufu. Abantu bataddemu ssente zaabwe, abantu balinze, abantu be baalanga tewali n'omu yalabiseeko. Oba okitegeera, ebintu tebyanyumye, ebintu byadde bifu, completely bifu. Kugamba embeera si ya mulembe, omuntu n'otuuka ku ssaawa esembayo Okutte emmaali y'omugagga ogitadde mu kifo ennaku 3 tetunze yadde 3,000 giwera 3 ennaku 3 nga olina abaana obaliisa obanywesa obawa transport buli lunaku, then olina abaana b'osuzaawo obawa gundi alawensi wa buli lunaku. Kyokka ne batuuka ku lunaku olusembayo ne bakwata security yonna ne bagijjawo, babawunsa poliisi ne batulekawo tubeerewo ababbi bajje babba ebintu ebiri mu millions kumpi 3 plus. Ensonga eyo bw'ogiraba munnaye saadde musanyufu ng'omuntu, nyagadde just kuinformingako. Twasuze tutunula tukedde kujjayo bintu, agenze nenfuna abasirikale awo ab'emmundu 2 ne mbasasula ekiro bagende bakume emmaali y'omusajja. Sika kubanga abalabe bakola ki, bagibba kwa ffekka abasigaddewo mu kifo nga abasinga baali bategeezezza nti stage zigenda kubeera 5 mu kibuga Masaka. Woba walabyeko stage oyinza okumpeera obujulizi, oba walabyeko stage yonna mu kibuga Masaka. Bategeeza nti kulina okubaako stage 5 nga ziri mu bitundu ebyenjawulo nga balaga nti ekibuga bakiggulawo. Olw'ensonga ezo waliwo baali batadde stage nga ku roundabout, walaba nga abantu abasinga bwe bazze ne bagamba ka disco eyo kabagiteeke munda, bali bagiyita K2 events eyo ne bagiteeka munda balabe oba abantu banaasasula akasente. Era baakola ki? Baagaana. Abamu ku basuubuzi bentuukiridde wulira abamu bagamba nti Masaka kikyali kyalo. Ono amuyita Ssaalongo Muyunga, musajja munnabyankulaakulana, musuubuzi era nga muyimbi. Ebintu ebyo abantu baba babirabanga ebyekizungu, gituumye Masaka simanyi carnival, oli aga carnival kiki? Bantu balabanga ebintu byekizungu ebiri awo by'okwonoona obwonoonyi obudde. Tebalabanga abantu tebagenzeeyo, naye nga kyemmanyi abantu abasinga kati okuba abasanyu be bayimbi. Kati abayimbi bagenda kwewaana ab'e Masaka bagende nti ya twabalazeeko nti ffe mugamba temutumanyi naye ke tutazze oba ke mutaatulanze naffe abantu baffe tebazze. Kati awo abadde beekalakaasa bonna baliisa buti, era simanyi oba enkya banaagendayo kusinkana meeya Namayanja ku kino kyendabyeko. Nange empiseeyokko n'empita waggulu eri ku luguudo we bakola nti munaye oluguudo baalukusibye, naye bwe mpiseeyo baaba sirengeddeeyo bantu. Naye kati ezo carnival zaabwe babituuma abantu b'e Masaka kintu kye bategeera, naye bw'onajja n'ebintu by'oluzunguzungu oba olimbye. Ffe eno tukyali bantu newankubadde ekibuga bakifuula kibuga, naye tukyali bannakyalo. Aya basi gusize baffe oba Masaka City yali tennatuuka. Sooka owulire ensonga za bannamasaka bo ze bawa. Bagamba nti oba nga tukyagenda mu maaso ne carnival eno, carnival nga bwe yatambudde nga bw'owulidde abakulu. Mbadde nkyali ku Ssaalongo Muyunga ono atugambye ku nsonga zino abamu tebategedde nti ne carnival yazze mu Masaka olw'ensonga nti n'okulanga tebawulirako ku leediyo ya mu kitundu, oba oli awo leediyo ezimu baziwulirako namawulire, oba owulira bannamasaka bagamba. Abani nze kyendowooza ku ekyo eky'abantu obutajja, eyategeka carnival eyo yabala bubi. Kuba ekisooka abantu baakava mu mwoleso ogwabaddewo mu kifo kye kimu. Kyakubiri abategesi si beeno, situbamanyi. Ekirala baazalaye abantu ababeera e Masaka ne bagamba mbu ffe abayimbi b'e Masaka situlina nnyo kye tuli. Ne basalawo balange munnaaye bo abava e Kampala nga bamanyi be banaaleeta abantu. Ekyo nakyo ne kibeera awo. N'ensonga endala nagenze okulaba ng'ate bagamba carnival yakusasulira 4,000 okugiyingira. Naye nga kyemmanyi munnamasaka yenna eyalivuddeeyo gy'avudde yaligaye kaŋŋende ndabe ebintu bye baategese mu carnival ng'azze kulaba, so si kusasulira kulaba. Kati nakyo kyafunye kyaleese obuzibu nti omuntu omugamba 4,000 oyingire aganyingire ndabe ki, tamanyi kyayingira kulaba. So omwoleso oyo aganda oli najja ng'agenze mu bisolo ono n'aleeta baana, kozi abadde bakipulaaningidde nti baleete baana b'amasomero bajje balambule. Naye n'okulambula nga tomanyi kiki ogenda kulambula, kuba kati nga ffe abasuubuzi tetwatwalayo bintu byaffe kuba sitwafuna kumanyisibwa. Leediyo baazimma ez'e Masaka baazimma omukisa ogulanga, ekyo nakyo kibakuba. Ensonga nnyingi nnyo n'obwavu bungi. Eno economy ogiraba, omuntu tasobola kulekawo mirimu gye mbu agenda kulambula carnival. Eyo nayo yabadde ensonga nnene nnyo eyabakubisizza. Ssaalongo Muyunga bw'atugambye ku nsonga ya carnival lwaki tebagijumbidde. Tebagijumbidde olw'ensonga ezo. Abategesi oba tunaabafuna ne batubuulira, batusuubiza stage, batusuubiza abayimbi. Shiba Kalungi, Waiki Benda tebalabiseeko. Mbazira Tone yalabiseeko ku lw'omukaaga awo, ne Ssuuna n'ajja n'akiggala olunaku lwajjo mu nteekateeka eyo. Wabula nga carnival egenda mu maaso olunaku lwali lwakuna, abayimbi ab'e Masaka beekubamu ezitaaka. Bagezaako okwegugunga nga beekalakaasa nga bagamba baleeta batya ekivvulu nga tebataddeko muyimbi w'e Masaka agenda okupafominga. Era eggulire ffe abaalikola, ffe ffekka abaalikola, abakulu ne baliwulira bulungi nnyo ne babayita. Nga bomanyi nti abayimbi baali beekalakasiza nga tebagenda kuyimba, wabula bafunayo abayimbi ab'olubatu abaali bakuliddemu okwekalakaasa ne babateeka omugaati mu mumwa ne basirika. Bwe basirika ne babagamba mugenda kuyimba mmwe, ne balondamu abayimbi nga 20 nga bagenda okulonda. Awo n'olaba omuyimbi, abayimbi ne mmeeya twali wano ng'agamba tayalabangako kibiina kiri organized ekiri mu Masaka. Tebali organized wadde n'akamu. Bagamba nti baagala obumu. Abayimbi abamu ab'e Masaka be bawulira nga bakaaba, kati abaali bakaaba bwe babayita ne babayokyayo, abamu babawaayo. Buli muyimbi yali alina okufunayo emitwalo ndowooza nga 2 Yerevo y'e Masaka weetuuse awo, naye ng'abayimbi bwe mwawulira nga bakaaba ne muwolereza n'okuwolereza. Awo nno nange we ŋŋambira ba organizer, abategesi ba Carnival eno baali balaba bulungi obutabaleeta, kubanga abayimbi b'e Masaka baali wano nga batukaabirira ate tebatutegese. Ab'olubatu babawako, nategeddeko babawako 2 million balondemu abayimbi abayinza okuyimba. Kati abalala ne bakolima. Okukolima kwabadde wano, wulira abakolimye bano be batayimbye, naye ng'akasente abayimbi ab'e Masaka tebalina bumu. Mwali badde mukozesa eddoboozi limu nga mwagamba muzize Carnival. Ye abayimba bayimbira baani abantu nga tebaaliyo? Kati ffe abatayimbye oba abamu abataabaddeko ku lisiti kweyo gundi Carnival ababadde bagenda okupafominga, nze mbazaamu essuubi, just take it easy. Naye nsaba tukwatagane. Bagamba agali awamu ge galuma ennyama. Bano abantu kye batulaze ate nga bajja mu city Masaka nga mwe baleeta Carnival ate ne batulaga nti ffe tetulina mugaso. Njagala twegatte enkya nti singa ekintu kino kikomawo oba ekintu kyonna kibeerawo, tubalage nti tulina amaanyi n'okusinga bo nga bwe basuubira. N'abaaziridde mwebale, n'ekyensuubira era temukyaziina, zaawedde mudda mu nsawo. Ebyo bye byange. Abataayimbye musigale nga tuli bagumu. Naye nga mwana, abawagizi baffe tubaagala nnyo, tweyanza nnyo, tweyanzeege. Owulira okukolima, nkugambye nti okukolima okwabadde ku bayimbi. Waliwo lisiti yafulumye nga waliwo abagenda okuyimba beebo ne bafunyeko ab'olubatu. Ng'abayimbi b'e Masaka babadde bumu, baali badde bonna bagamba twasazeewo boycott. Kati ani anaabalwanirira? Olaba nammwe temusobola kwerwanirira. Bakolima, wulira abayimbi. This is Hela Hela, muyimbi okuva Masaka, mbalamusizaako mwenna. Carnival, abayimbi abayimbye mu Carnival, mutuufu mwalaze mwasiiwuuse empisa, kubanga twabadde twateesezza nti Carnival tugizire olw'obujoozi naffe lwe baatulaze ne batulaga nti ne ku bajeti yaabwe titwabaddeko era tebatumanyi, tebeetaaga kutumanya. Mwalaze obutiitiizi bw'amaanyi nti n'enkya bajja kukomawo era bakole ki, babanyoome. Kati ssente ze mwasasuddwa mweriire era muli ba ssente zaffe mwe, tetubalinaako buzibu, naye kasita mu byonna nammwe mwayimbidde ebbanga. Si kirungi mwattu kulyamu munno olukwe. Aya basi bakaaba wamu ne bafunako ab'olubatu abayinza okwogera ennyo. Kasita ffe platform twagibawa ne babawulira. Bannabitone nkugambye ono MC Wuduma naye yali mu lutalo, naye yeewuunya abakulu abagamba nti akasente abuuziza MC Jackson eyagabanga ssente yazijjawa ye. Lugendo lwa kintu ekyo gye lwabadde, gye lwatandikidde, tukubye tutya abasajja abo, ffe tulwanye entalo zaakyo okulaba nga bawaayo abaana abo 20 okuyimba. Naye akadde kano buli omu olwafunye kye yafunye, tebakubeerawo okugamba mu association, kale gamba abaana nti bannange ekibadde bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Naye kati ekibuuzo ekyebuuzibwa, Jackson agaba ssente, ekikyabalemye okuddamu, ffe batubuulire Jackson azijja wa? Era Jackson bw'aba afunye ssente ezawuma bamuwadde mmeka? Abaana bawe 20,000 bo bamugambye bavaawa? Kibagamba bonna bonna batambulira transport wa 20,000 gyokka oba gyonna, kitegeera? Bwe twali twana olutalo luno nga tulwana as a team, lwaki yamaze okuyita kaaba ate batudduseeko bo ne basigala bokka? Masaka buli omu yeefaako yekka. Olina kwefaako paka nga Chosen Becky bwe yayitamu, Kenzo nga bwe yayitamu, kubanga obumu buganye. Ne bw'onaagamba nti abayimbi b'e Masaka obumu, olaba akantu akatini nnyo ka Carnival. Bwe babawadde 20,000 abayimbi bagamba sooka owulire obusungu bw'abayimbi gwe bakolimidde bannaabwe abafunye ssente. Abayimbi b'e Masaka bannaye tebalina mugongo. Ebyaddala twateesa tuboycottinga Carnival eno. Abayimbi twali tusoba mu 100 okuboycottinga Carnival ne tugiboycottinga. At the same time ate ku lunaku olusembayo olunaku olwokutaano ne tuwulira nti ate waliwo abayimbi abalala abaatuyiseemu ebbali bwe bati ne bagenda ne babawa 20,000 just to perform. Ekibuuzo ekirala, omuntu ne bamuyita ani? Jackson. Jackson yaani mu kulonda abayimbi abagenda okukiikirira Greater Masaka mu kuperforminga ku Carnival, yaani waffe. Era Jackson yaani mu kusasula abayimbi 20,000 okuperforminga mbuza amafuta. Waliwo abayimbi abankubiddeko nze nga nze ne bambuulira ku nsonga y'okusibasasula 20,000 as a transport, ate ng'ateekawo nekiri munnange munaatusonyiwa iffe tetulina ssente naye kantole ku zange nkuwenga transport. Kuki ng'omuntu azze n'ayimba? Aye era nammwe abagenze ne bayimba ebitwalo olusente obutono bwe babawadde busaanidde babubawe. Lwaki mwatuliddemu olukwe? Twateesa tuboycottinge Carnival, say no to Carnival, mmwe ne mugenda. Ffe tubatunuliza amaaso abiri. Katusuubire nti nno Carnival gye mwakoze kasita nammwe mwayimbidde obusubi oba emiti egyewuuba. Aya basi yeeyo nno Carnival. Abayimbi nkugambye obusungu obwabadde wano wulira. Mwe basajja mmwe babawadde ssente ne mugenda ne muzannya mu City Carnival. Mukimanyi mwaleseeyo bannammwe bannamasaka, ate tubadde tulwana entalo. Obudde buno babawadde ssente ne musirika, kyokka ate wali mubadde tebannaba kubawa ssente ne mudda wali ne mutandika okwogera simanyanga biki biki ate biki biki nga mwogera bingi bingi. Naye kati olwamaze okubawa ssente mwena mwena ne musirika. Ne mmwe mulowooza tugenda kukola tutya ffe bannamasaka okuvaayo nga mmwe kennyini nnyini tujjuddwamu abantu abalina enkwe? Nze kyenyinza okugamba obudde buno, singa si ki obudde buno emwandigituumye Kampala City Carnival, kuwedde ffe mwamaze ddo tuyisaamu amaaso. Be bayimbi abo. Abayimbi nkutegeezezza ensonga zaabwe nga bwe zatambudde. Oyinza okuba tewawulyako ku busungu bwe baali bayina ng'abategesi. Sooka owulire ono yali ani? Saalongo. Okay, neyanza nnyo neyanzega bawuliza ba Sentinel Radio. Ekisookera ddala kino kya buswavu, kiruma, kikaabya era kiswaza. Okulaba nti nno Masaka City etegeka kye bayita City Carnival, Masaka City Carnival. Ekyennaku nga tekuliko yadde omuyimbi ow'awaka, tekuliko yadde comedian ow'awaka, kyokka ng'ate ssente zino gavumenti yaziteekawo okulaba nno etumbula ebibuga. Mu bimu ku biri mu kutumbulwa, obudde buno kati bali mu summit oba meeting eri mu kutunuulira omukolo bwe gugenda otambula. Ebisente ze balagaba ekimu ku bibuga biteekeddwa otambula, bizinesi zigenda ttambula zitya. Nkugambye obusungu bwali bw'amaanyi. Nze tweyanze nze Muzeeyi Kamadi munnamasaka wammwe nga bulijjo okuva mu Sakala Boys. Carnival eyakoleddwa mu kibuga Masaka eri mu kuteekateekebwa, egenda kubaawo olunaku lwakutaano lwa mukaaga na Sande ennaku 3. Naye tewali woolabira wonna nti oba nti bacomedians ab'omu Masaka bayinza obutabamalaayo, naye nti bakiikiriddwa bano nti nabo tubalabyeko ab'e Masaka kuba owulira obusungu bwali bw'amaanyi nnyo obudde buli. Kino ekintu nkijja ku mutima nga nkibagamba bantu bange bannamasaka mwenna mwenna, si mukadde si muki, buli fan wa music abanike mbasaba gye muli muveeyo mudde ku ffe. Bwe kiba kukiboycottinga tugende tugande tuleme okukiteeka kukigendamu, naye nga lwaki tetugendayo kyaffe. Abamu ku bagamba nti balidde ssente z'abayimbi mufunyeeko ali mu ttiimu ya MC Jackson omaneja we owa Party Time omukulu ono Jose. Kampulire kyaŋŋamba ku nsonga zino gwe bagamba nti ssente z'abayimbi eyazeetisse naye abyewakanye. Kati ani yalidde ssente? Kati okuyimba mwayimbidde bwereere oba eyakola abayimbi b'e Masaka? Hello Abanike, ono Jobu Kenya. Kaakati abasajja abategeka City Carnival aba Arts Council tukedde ku makya ne twogera ne Mwami Pade okuva mu Arts Council. Ne batusaba amannya g'abaana abatasasuddwa abakoze yesterday n'ennamba zaabwe ez'essimu, naye nga amannya gali mu kunsabako, ansabako abaana abali oba abakola ku radio oba like abali influential, nga ali mu kunsaba amannya ga performances 4, okitegeera. Kati nenkola ntya? Neŋŋaana nze nenkola lisiti y'abaana bonna abakola ki, ababanja ssente, buli mwana eyakoze nga teyasasuddwa, era nengimukompayiringira nengimuweereza. Ne bansaba n'ebifaananyi ebya performances ne audience, nabyo ne tubiteekako. Ka right now tulinze feedback okuva eri bo. Kyekiriwo, ye update. Ensonga zeezo, abayimbi b'e Masaka tebalina mugongo, nze kyenyinza okubagamba. Gwe atajja mu Carnival, byebyo biwasubwa, byebyo biwasubwa. Sound yali ya mulembe nnyo, sound gye baleeta wadde yeeveeramu naye, naye nga waliwo sound kabejja gye bayita K2 Events yasobola okuba ate ng'esaanikira omukolo. Eyo nno eya Ssaalongo Kimera Richard okuva e Bukakkata eyo gye wasobodde okuba ate ng'olaba mu Carnival, wadde ng'eri gye baleeta ey'e Kampala eddoboozi lyagaana, awo nno kwe kuleeta eyataasizza embeera. K2 eriko yasobodde okuba ate ng'etambuza. Suuna Ben bakigadde olunaku lwajjo, naye nga abayimbi be baalanga, Shiba yabadde Bukomansimbi teyalabiseeko. Njagala kwogerako ne manager Diriisa wano atubuulire, kandabe naye. Soko ngambe ku 0756 ku nsonga z'abayimbi ab'e Masaka nga bwebawulidde. Abayimbi kye mbagamba ab'e Masaka, katubasabire. Bulijjo Madimbuko Madimbuko yeyita face of Masaka City, teyalabitiseeko ku ssente, teyalidde. Ssebo Madimbuko, erinnya ogenda lyeggyako, face of Masaka City. Soko ngambe ku 0756 888 881. Hello. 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 Naye nze kye Masaka baginyoomye nnyo, era kituufu balabanga abantu ab'ekyalo. Naye ne bano abaye bannaabwe nabo nze nange banyiizizza mwattu. Bakoze nnyo amaalo mwattu, kale oba kibayise omulugube. Abeetereezi babawe saspe ya mwaka nga mulamba. Ate olowooza balina obwegassi, tewali ddoboozi liyinza bagatta. Oba bagendeko ow'omusawo omuganda abagatte bannange. Beetereezi. Ngenda basindika wafaaza Ngobya, gyenjo basindika, kubanga abayimbi b'e Masaka. Ate waliwo ekiwandiiko kye nalaba nga kivudde bannaffe abawuuma Sir Michael Kalumba, okusinziira mu mateeka n'empapula ezigenda mu maaso, bannaffe abawuuma e Kampala balaga nti wuuma tekyalina bukulembeze akadde kano. Kati kye neebuuza, e Masaka muli mu bukulembeze bwani? Kuba Cindy takyali pulezidenti wa wuuma. Kati ate bano bafulumya ekiwandiiko n'ogamba ate Masaka cluster. Awo simanyi, nyinza okuba nze atabitegeera bulungi, naye nga mu mateeka ga Electoral Commission bagamba bonna be baali balonda ebifo bagenda kulonderamu. Hello. Sebo. Boss. Olwo Bashiri nga nsinziddwa wano Kirembe Kyotera. Ate abayimbi abo. Hello. Sebo nkuwulira. Nkuwulira sebo. Hello. Hello, tuwasaka Edward Eminyinya. Naye ekyo twali tukisuubira bannange. Yebyo mbere bulungi. Mwali mukisuubira. Hello. Hello. Esebo. Aba niba kuwereza. Eh boss. Abantu bamwita nsinzidde wano Masaka ku ssaza. Abayimbi abo abasinga balaze nnyo omulugube gwa ssente. Ne batagoberera mulamwa ne badda ssente zibalya obwongo naye beetegereze. Tebalina mugongo. Bavaawo bagamba ennyimba zaabwe tebazikuba. Abayimbi b'e Masaka nga temulina bumu. Kambalinde bagamba ku Mmande bagenda wa mmeeya Nabi bagambe banaaba bagenzeeyo. Tebasobola kugendayo kubanga bafunye ssente.